Omukama wa Bunyolo Solomon Gulugafa Busama zakabanga ng'ekirwadde kimubala embiriizi era ng'aludde nga bamutwala mu malwaliro ag'enjawulo okufuna obujjanjabi. Ku mulundi guno olwaba muli ku lusegere okulaba ng'embeera gy'alimu si nnungi, basazeewo okumutwalira ennyonyi bwe bamutadde okumuddusa yogayoga mu Kampala gy'aleeteddwa okufuna obujjanjabi. Okusinziira ku mawulire okuva e Bunyolo, Omukama okutwalibwa mu ddwaliro awerekeddwako abantu ab'enjawulo okubadde Ssaabaminisita owa Bunyolo Andrew Byakutaaga, saako Omugo Margaret Kaluhanga mpozi ne baminisita abalala okubadde n'omuwandiisi ow'ekyama ow'Omukama. Wabula eddwaliro ettuufu Omukama gy'atwaliddwa okufuna obujjanjabi n'okutuusa kati terinnaba kutegeerekeka, naye nga kikakasiddwa nti mu kiseera kino ali mu Kampala. Abantu b'Omukama bangi balabiddwako nga bakuŋŋaanidde ku kisaawe okumukubako eriiso nga bamuteeka mu Nyonyi era balaze essanyu olw'ekikolwa ekikoleddwa. Njemulozero ali mumbeera ki omumbeera yaye embeera yaye yateekwa amaani galama nannu tukusaba Mukama Ruhanga agalwa obwomezi bwaye aduupa abamuntu mubi kyokka Museveni na kabineti na state mwebale kufayo muno tukwetaga na yeranga mumuganyire ekibiki yakozere nawe Abanyolo bakwenda yeranga agaruke white president tuli hanu tukujona yeranga ayombekera amarwairo wenyini tumurozeroho ali akatabu kyonka engera abaira akatabu amazima gali tukunira mbonti obwomezi buli kurungi aboko omuntu ali kurungi bamutwara ikalire rondi bamuhiro motoka ikalire ni bamutwara baito ni bamutwalira akatabu hamuna karungu omugo wenyini yagenderaho so tukusaba Ruhanga obwomezi bw'Omukama waitu asobole kubugara iguru kurungi Omukama waitu agaruke